Mr. Emma, we were to wear his own tag, Zayang American, it's out there, beer. Ha, in song as I'm langy as a lucky. So what the way is a salam be naming up what the school of Bambi Mulangi lawyer. You pull a new one, Kabi. Nine. Say a tag of Leka, you call your cousin, but you want to take our aunt on my chupa. Zengamba inzo tete nkanya magiza amalali. Ngeri java danga nzena mteka mchupa. Olabo kwa chute kisi. Ndowooza inzo mtete nkanya umurundi umurala. Hawa kazi nga yesa zeo kwa gala kulemera kuchindu. Zakati alie ya gambo ya nje kumwedi za saga. Ni wali kubie nulango umu yamba mtaja watu. Ne mtabani we. Hawa kazi na kuzinu tutuwa gala kola. Atetu kunya batu yamba. Atetu wekudava kabiva na. Bambi masasi deko njuna iwe vale tuwe niza mkwano. Ya. Yeah. Waswa ugambachi. Kansubile ngori uronji. Omsaje ogo munanji. Aha. Ya zara na angwati ya manyango ya zara. Omsaje ogo ino mtawa ni muronji. Awanda batawa ni babasiga maka. Edachika ni idiza mkachitawe. Derogo msajyo mwana mugamba tato umchara ino msajyo mwaka na mkuba na ngabambe. Umsajyo kwa tenta iho mtabani. Ya mwihahare ya mwihahare. Umunyanja mwenti nkumanyo msajyo ogo wazima chara kurero mtabani. Ema. Ngabambe. Kura msizawe ema niwe norwa norutaru. Ngabambe. Ema bakukuba bukubi bakufurumya baku ogumugende n'abasirikare nangwa nkababiri ema. Oh my god. Nze ema kyentesa kuhuyo musajja n'abasajja abalala bayige nti omwana wadde mwana wo wakugamba ekintu Yesu oyinza obutamulaga nti ki olw'okuma ekitiibwa kya mukyalawo. Naye muwulirize ate okiteeke ne mu nkola. Si kwesuulirayo gwa naggamba. Kati singa omwana oyo baamutta, yandizizza ki? Y'omwana oyo singa teyayongerayo kuyita, gwe n'ozuula amazima ne mugamulaga. We bandimusa omwana we ye yandifunyeemu ki? Abasajja bayige, w'oleeta omukazi, omwana naggamba ekintu. Mukazi wo muteeke kaliise ejjoji. Olabire ddala omwana ono kyangamba kituufu oba bulimba. Naye n'otuuka n'okugoba omwana wa waka olw'omukazi omusaayi gwo. N'otuuka okugoba owaka olw'omukazi. Mu kifo ky'okunoonyereza yeekambuwaza weekambuwaza. Mulekeraawo kwekambuwaza ku baana be muzaala mubafuule mikwano gyammwe. Emma nere waswa owakabi wange. Obulambu gamba ki ansubira oli bulungi agamba kya Wycliffe Edgar olanaye mwami mulangira yasooka n'akola amafandali basajja abagagga tebawuliriza abaana baabwe yasooka n'akola amafandali n'akumanyiira n'akuba omwana oba ekikazi kyali kyamuloga. Nyo nange Emma otukolera. Emma onkolera. Emma onkolera. Na ye nebuza. Oba abakyala twagala ki? Mukyala oyo nalabanga omukyala akuzeekuzeemu atali muwala muto. Na ye omusajja akutadde mu makaage. Akwagala bulungi buli kimu akikuwa. Naye ate n'osalawo okumugattika. Bannanga abantu baagala ki? Nana abakyala tukomye obwenzi. Gambye akasajja nze ndaba kaali kafaayo ng'omukyala kamwagala. Naye ate omukyala n'asalawo okujooga tekisinga okunyiiza bajooga n'ayagala aleetera eddala mu nnyumba. Ate ne bakka ne ku mwana w'omusajja ne baagala omumotoga. Gambye. Neka tukusabire Emma olumalirize bulungi kubanga akasajja baba. Balaba nawe kaagala kutwaliramu. Mwami Emma, nkulamusizza.
era jebaleko jona jotusake engalo webale kutuweleza mukama kwekyo singo okwetaaga amanya gange nze Madina nasinzidde wane Saudi Arabia ya okudda kumulamwa nze ngamba bwentu okuteesa kwange nti omwami oyo yayagala nnyo omukyala we nasuka natawuliriza mutabani we oba omwana we ebiseera ebisinga twesiganya abaami baffe abakyala baffe ne twerabira abaana naddala abakyala nga ba second wife ne tulisuuliyo abaana baffe ng'oluusi byebabagamba oba nga byebatugamba bye bituufu so nze ngamba kyamugwanidde okubeera ng'atuuka mu mbeera eyo era buli omu ayigireko ku ekyo fenna tuyige nnyo era tuwulirizenga abaana baffe sigadde nze Madina mulongoosi wa jebale olutalo lwamulangira lugumu naye nga kyamugwanira mulangira kubanga mulangira omwana yamugamba ng'omwana mwana mukulu naye sooka owuliriza kyagamba ekyo kiwe ekyokulabirako n'abazadde abasajja abalala abaddira abaana baabwe ne babatulugunya abakazi nga tebamanyi bibakwatako omwana n'abeerako n'abeera omwana bw'omulaba ng'ayongobedde mwekubeko omubuuze kiki naye omusajja n'obeera waka nga omukazi gw'ogulumiza nga kinga ate nga n'oli mwana gwe wamuzaala ekyo kigende kibeera ekyokuyiga eri abasajja abalala naye ng'oyo mulangira kyamuganira ayina nnyo akajanja kyava ne mutabani we yamugamba katwe katini nsigadde nze nalomansi emajebareko emawe bare kutuweereza ono Angela ndi Saudi Arabia anaye ng'abakazi tuli babi omukazi ng'abonyabonya omwana na taata we ng'atawuliriza anaye abasajja mubeere okufaayo mufeeyo ku baana bamwe muwuliriza ky'abaana babagamba banaye abaana nga babonaabona banaye mawe bare kutuweereza banaye ng'akasajja ng'akazibu banaye Emma akyosala emisango leero ku luno wakiguddeko naye Emma oli musajja mutiitizi imagine Emma bakuba batya omukazi ow'obwereere ataliiko wadde na kikumi ky'ogenda asasula maama w'omwana asazeewo n'omuwala naye akkiriza ate omuwala n'omulungi n'omugaana ne banange Emma bulijjo nkulaba nga weepika nga mmanyi nti toli musajja mutiitizi so oba otyo bw'oli otya abakazi mukadde wange ku Byansi tweyanza Emma omulimu gw'okola ekiteeso kyange omuvubuka yali ayagala nnyo taata we n'atuka n'okubega maama we olw'okuba yali ayagala nnyo taata we ng'alaye maama we ate ntisobola okuyisa obubi nga yasobola okukiza taata we afe siriimu so omuvubuka amwagadde nnyo yeebereramu enjogera ya bulijjo Muganda Emma nkulamusizza ssebo mulongo gyebaleko gyonna obulamu bugamba ki kasobyo oli bulungi weebale kutuweereza bannaaye mukulu Edgar osali sali nasiifu mwana mugyebale bannaaye mwebale tuweereza Buganda wange mugyebale weebale n'otuweereza weebale tuweereza naye Emma yo musajja kituufu aye kawabu yoola ebigere kubanga omwana nga mugamba ekituufu naye nga alabika nga ataliiko naye ate n'empuya gye nawuddemu omukyala oyo alinga oba musogo oba musaamya abo bagamba tebalugawo owe aye ka musajja mulangira bamuyoola ebigere ate yeeyita mulangira akalala akansesezza Emma akuwataddeyo kacyanga wepanka bakuwadde omukyala kwagaliza obulamu obulungi mugarange weebale tuweereza era yongera twongera okuy Mr. Emma weebale tuweereza mukwano nze nsinzidde wano e Dubai tusimanye empeereza yo swiiti naye nze kyendaba
ono byansi banaye ye ate yansanyusiza nnyo omwana Katonda gweyayisirizaako nasobola otaasa taatawe ogukazi ogusirusiru abakazi baneetwa abaaki abakazi twebeereremu tudoonya bufumbo ne tugenda ku basawa baganda ate omaze obufuna ate obugala banje oleetamu bumukica katikati kaalabe anti bye yasiga byakungudde katulabe kati kiki agenda okukungulamu nga bamusuddewo agende kakatwampake ama tweyanza nnyo mukwano ebale tuweereza. Nsigadde wano nze Salima oni Dubai. Mr. Emma webale kutuweereza abakazi abenzi bansobera. Kati oyo gwaliko musege agulaba musege aye. Ali mu maka ge ga musajja ategeera naye ayenda omuyaayo. Mpagugobe gugende. Amagye baleku. Amagye gageze bwayiga giri eti. Naye ensonga z'omuwala oyo zitunyonyola bulungi. Omuwala balabika balina ekizibu abantu abo. Tunyonyole bulungi ku nsonga z'omuwala akwesibyeko ne nyina n'agamba nti twala. Otwale ki? Ky'otanategeera. Batekoko nga balina ebizibu byabwe. Nkalabye ne neekanga n'okwekanga ne ntya n'okukyala engamba awo Uganda weetuuse. Waliwo n'akayimba kagamba mbu namufuna ku speedi ssebo. Era yagenda ku speedi. Kati weetegereza ensonga z'omuwala oyo tomala gatomera. Sirawo taati oli mu bwetaavu nnyo bw'abakazi. Soko kiweemu obudde. Ebirungi biri mu maaso. Topapa nnyo ojja kutomera. Ngulamusiza nnyo ssebo. Gyebaleko gy'otambusa. Bannange leero luno. Omwana kyakoze abasadde. Naye maama bakyala naffe tweteekengawo. Bakyala naffe tutegeere biki bye tukola. Biki bye tukolera mu maaso g'abaana. Tosobola kwawula omwana ne taata we oba mwana ne maama we. Naye maama yakola kibi. Naye omwana bannange namwakadde nnyo. Nnyo. Naye taata mubi. Taata mubi. Era omwana yali amutaasa ate ng'akuba musaayi gwe. Kyukira omukazi oli taana musaala mu mwana naye ali kukuba omwana. Ekyo kyanyisizza taata mubi. Wadde omwana yali ku bituufu naye taata yali mubi. Emma mukwano wasiibye otya? Kansuubire nti wasiibye bulungi. Naye ng'olabye Emma. Ng'olabye n'okukubanga mukwano naye tusiima nnyo enkola y'omukwano tusiima wabale kubeera musajja wa kisa wabale kubeera musajja ayagala abantu bw'otyo naye njagala kwogerako no byansaliwo kati mu butuufu taata wa kanywanyi agenda kukola ati okulaba ng'omwana wa musonyiwa omusajja oyo atawuliriza omwana naye bannange oba abasajja baabaaki abakazi naffe tusukka omusajja oba omukazi yamuwaaki omwana azze amubuulira buli kimu n'omusajja atasobola kuwuliriza ku mwana we omwana omulenzi yandibadde aseera ne kitaawe naye ddala ddala omusajja omusire yatasobola na kuwuliriza mwana we byamugamba ddala empizo nazazze ng'amukuba agenda kukola ati omwana w'okumusonyiwa mu butuufu ne bannanga abasajja abasajja n'owulirira mu mukyala omwana gwe wakeera enkya ne weezaalira kati wuuyo oyo omuvubuka mukulu yandibadde mukulu munne nga bawuliziganya bakwatagana ye yandibadde mbega waasooka tayinza na kiteebereza nti ekikazi kyalina mu nju tekimwagala kyajja buzi kumubba. Naye bambi Emma webale etaasanga bufumbo bw'abantu webale kuyambanga bantu naye ekiri mu nsi kyo si kyangu mukama atusaasire. Wana Emma gyebaleko siibye otya amannya nze taata Bakanaasa wano gwanzizo. Naze banga nkugoberera nnyo naye nga sifunanga kadde kale ka commentingako oba kasindikako audio kuno naye nga commenting eyo ku mikutu emirala egiryo gyennyini olwaleero waliwo obwedde ekintakula omutwe ekyo ekyokubanga
omuwale yakwetunzeeko ate nga ne maama we sabe ebigambo leero byalazeebwa ebigambo leero ani yabitutte kati ssebu wagenze mu bufumbo obutukuvu obwalaali obutaliika abanja obutaliika agenda kusi anange waswa Emmanuel Omulongo ganange nkubuzizaako tujja kweyongera okwongera okunyumya naye bannange wawawa gowaswa waswa omanyi emirundi jenda bya kantu kalake watuteredeo k'episode yakomu episode yakomu wala simanyi kadinga nye mfunda wavula ze nkalindiridde bitya bannange sizobola kati na commentinga kubirala naye nkalindiridde bannaye nze nkalindiridde naye kale era kamale gateesa kukali akaseke komaze okuteekayo kakati waswanze njagala nkubuulire naye oba abasajja abamu babeera baloge okutuuka ku extent efaanana etya naye bannange naye ng'ate tuzzeemu emazima bambi omwana omulenzi yafuba nnyo okulaba ng'afiiririra kitaawe naye nga gwafiiririra bannange yali muloge ng'ali mu ccupa oba efaanana etya naye anaye mukama katonda mu nsi eno mulimu ebinene ate bye tutalabye bye bingi tugenze okutuuka ku guno omulembe ogw'okubeera nga musobola okutambuza kamera eziraba ebintu nga bye tutalabye bye biyitirivu naye nnindiridde epizoodi y'omwana oyo omuwala bannaye ekyana ekiwala kyaweddemu kyonna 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 bannange nze njirinze nze jendi eno mukama oli e Saudi enda Uganda lifestyle jebaleko Emmanuel webale otuweereza kati ensonga yange yona omwana omulenzi ne taata we ne stepmother we kati ensonga ensookerako gye nsobola asooka kwogerako yafa abazadde kintu kirungi nnyo ne tuwuliza abaana baffe kye batugamba okugyako omwana okujja okugamba muno daddy kino na kino kiri webati n'omukambu waliira lwakubanga toyagala omwana ayogere ku maama we stepmother we ekyo kintu kibi nnyo kati singa kyasanga muno oyo omulenzi tategeera talina obwongo singa yakyawa daddy we ate nga byamukyawa tebiriimu owulidde sofa abazadde tuyigeko okuwuliza ku baana baffe kati n'ekirala oyo omulenzi oyo mwana oyo bambi mwebazanya amagezi ge yakozesa n'alaga daddy we mbuno yadde daddy we tamukkiririzaamu n'alaga taata we mbuno naye asobola era obwesigwa taata we bwe yanga tayina omwana yakola kyasobola n'abeera ng'omulenzi ng'alina obuvumu nga yenayina amaliridde nga takyatya okulaga taata we kyasobola okola oyo mwana mwekitiibwa nnyo n'ekirala abakazi naffe tweddeko yes abantu benda naye lwaki oyenda ate n'omanya mbuno oleeta omusajja mu nnyumba ya bbaawo n'okwenda ofunamu ki so abakazi naffe oluusi tetuli balungi ebyo bye byange webale kutuweereza Emma tusiima naye mulange naye Emma ogamba otamukwano kansubire nti oli bulungi tebaakutukubire ne bakumalawo kubanga bannange njogera emu bbiri mulangira agendaku kuba mpunawe nja kukuwa mwenna agenda kubagatta abawutule nze naawe naye omwami oyo ekyenyinza omugamba yebaza omwana we kubanga omwana omulimu gwakoze gw'amaanyi kuba ye obudde abadde tabulina omwana omulimu gwakoze gw'amaanyi okutaasa obulamu bwa kitaawe you never know yandibadde awo mukazi ng'aleeta bulwadde naye omwana ekiwundu akinogedde eddagala naye abazadde tubeere awo nga tuwulirizaako ekyolumu ku baana baffe lwa nsonga ky'omwana ayinza okwogera pointi gwe n'okitwala nga kiri awo bwekityo bwekityo naye ng'ate oluusi kyayogera ge mazima nga gayogera ge mazima so abazadde mwebeereremuko muwulirizeko ku baana bammwe
Ema tukwagala nnyo mukwano ne maama. Abo bokolera gundi bagambe. Bagera okusuubiza okukuba kubanga tunaatera okutabuka. Buli avaayo nja kukuba gwe nawe nja kukuba maama. Batuleke naye nga mwenna abagibeerako ababeera ku life style mwe bali kujeekuumirako. Wasobasuze otya? Musuubiza nze basuze ensala Saudi Arabia. Waswa olutalo lwa mukanywanyi lwe walimu ne Jack. Nalabanga leero lwaleero okutwala akasajja kakambwe omwana akabuulira ekituufu tekakkiriza. Keewunzawunza gw'ogendayo tekakuwuliza kaagala kukuba. Naye tekakamalirize nga obwongo bukatabuse. Bonna Jack kati agende eri gye yawangase. Ejjukira sente yali azijja wano ng'azitwala eri. Kakati bagenda kulyayo agenda kulyaki. Ayagala kutisa mwana. Ennaku z'omubbi zibaana kati ezoyo zaggwako. Alange abuulira omwana taata we bw'atamalaako. Maana oba abakazi mu nsi muno baagala ki. Yalaba oli amalako n'asigala ng'alyewo ono. Mu kifo eky'okugenda okubeerera ddala eri ew'oli amalako asigale ng'afunamu bulungi. Kyokka ng'ava eri n'addeno. N'alimba ono nti mwannyina kagendere ddala y'oli amaleko n'atamalaako amuleke. Naye wabula weebale kutaasa mwana oyo. Abasajja kibawe eky'okuyiga nti n'omwana naye abeera n'ekintu. Omwana waakugambira ekintu. Aba alina kyalabye. Naye simanyi abasajja nga ebintu bino baba biraba. Oba beefuula bize ne batabiraba simanyi. Baffe abakazi fu tuliraba feka. Naye abasajja kibawe eky'okuyiga. Kibawe eky'okuyiga nti omwana waba akubuulidde ekintu. Teekayo obudde okukinoonyereza lwaki omwana ono angambye kino. So si kuddanga ku mwana kukuba. Amugobye mu maka mbu ayagala kwebaka ku mukazi we kati kakirabe nti okufumba oba toyota muliro naye oba ofumba kigadde nsala Saudi Arabia. Ema ogamba otya obulamu Buganda kya ye baleko ereza ojja kunsonyiwa kantu kano nkalabyemu leeti naye naffe abakazi tweddeko bannaayo kiyitiridde. Nze ndaba kati buli ky'olaga bakazi kyo kikyo. Kati oyo omukazi mukamulangira asinyemu ki? Acunyesa omwana. Omusajja yali ayagala kutta mwana oba tamalaako? Abakazi twalidde tamalaako oba tamalaako oba okola ki mumaka ge? Tukena okwendera mu maka ge sente azikuwadde kati afunyemu ki? Olaba yeyeeyita kaana kambaata. Kati kaana kambaata agenda mugasa ki? Atusaasire. Ema webale kutuweereza. Webale tuweereza. Juli Saudi Arabia. Bannange mulangira mukambwe nnyo naye obwedda neeraliikirira nga mmanyi agenda kukuba nga ndabira ddala nga agenda kukuba naye bambi mukambwe nnyo naye ate takuba era nsanyusizza akambuwadde nnyo naye talina kyakkoze kale nekimpedde embeekyo kyetwagira bange etaali badde ennyangu ku saidi yo naye ate emaze n'efuuka ennyangu. Naye ng'abazadde ffenna naddala abasajja nga muyina abaana mu maka muwulirizenga ku baana bye baba babagambye. Tuula otunuulire ekigambo omwana kyakugambye. Fumiitiriza ogambe omwana ono waŋŋambidde ekigambo bwe kiti ku maama we sibeerawo. Ntiwo obudde wuliirizanga omwana tokeera kukuba toyanguwa kukuba kuba omwana ono buli weyayogeranga nga bamukuba nga taata tamuwa budde kuwuliriza ng'alabira ddala ng'omwana amulaba mu kamwa te ng'omwana bye yali ayogera bye byalinga ebituufu kale
abakazi obujoozi bususse n'oyenda n'oyingiza mu maka g'omusajja omuli omwana omukulu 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 gwe ne weewaana ngawe wamuteeka mu kacupa ka kyuteesi kwe ga tosuubirayo obuzibu bwonna gy'oli bannange bagamba lwe balembera nga n'embiroko otadde eddogoli oba ddagala lyolikole naye nga n'empisa nga ziwerekera eddagala obujoozi obususse kubanga gwe omusajja wamuloga wamala olabira ddala nga buli kimu kiri mu mikono gyo kisusse bannanga abakyala tususse empisa embi mu maka zonna zonna ndaba zeetololera ku bakyala so tweddeko naye nga abaami abaami mufengayo kuwuliriza abaana bammwe be muyina mu maka bye baba babagambye ssebo Emma we balenye okutuweereza tulijulisawodda gyebaleko ssebo waswa weebalekuweereza eggwanga baaba wabula abakazi bazibu weebalekuweereza naye munaayi abasajja bazibu nabo bataata baabaaki taata bw'abeera n'omukazi takikkiriza ngomba omukazi tasobola kwenda naye olaba balina omwana omulabufu nebananga omwana oyo yalwanya olutalo bannaazi omwana oyo yafudde kitaawe okubeera omusajja wa laasi naye munaayi abakazi bazibu naye era ne bataata bataata baakusaasira waabeera ali mu mukwano otajjukira ki wabeerawo kintu kyonna naye munaayi wasa munaayi weebale kuweereza mulongo kansuubire mbuno omusiibye bulungi mikwano amannya gange mpitibwa Nassali Stella nga nsisinkana eno mu Bahrain nga njagala kuteesako ku mwami mulangira sooka ne neebaza oyo omwana omulenzi yakoze ekintu kirungi nnyo kya ttendo okulaba ng'asobola okulumirirwa obulamu bwa kitaawe n'okulaba maama omuto gwe baleese biki byakola singa tabadde mwana ebyo byonna byonna osanga taata yalifiiriddwa obulamu bwe n'abasajja bayigire ku mulangira mbu bw'obeera n'omwana n'akugamba ekintu ate tomukaayuukira ate togamba mbuka osooke weetegereze weetegereze nga ekintu okiteeka mu nkola nenzira ku saidi y'abakyala bananga abakyala tweweebudde nnyo kubanga omukyala oyo singa yamanya mbuno mulangira tamalaako n'asibamu ebibye n'atambula n'agenda naye n'omwami gwe yafuna yalina nga bwanuusa okulaba okufuna amaanyi kale kati nekiraga mbuno omukyala gyali tamanyi ki kyayagala mu nsi muno eno kubanga omusajja oli omusiguze ali bubi yamusuza afunye ewantu wasobola okumuwa eddembe eddyali kale n'alijaajaamya tufeeyo nnyo okulaba mbu abakyala tuweewa ekitiibwa naye nga tuweeweebudde nnyo Emma weebale tuweereza wasibyota ssebo gyebaleko ssebo tweyanziza mu empeerezaayo era tusiimira ddala nsooka okwebaza mwenna abagoberera lifestyle ya Emma banna mbeebaza mwebale kulaba naye fast ova mulabe nga mweyiga tekisinga obukulu si kulaba bulabi ng'onyumira n'olekaawo tulabe nga bwe tuyiga kubanza ono omukyala ono yayagalira omusajja mu nju yatera omusajja ng'ate omwana yagamba nga ku kitaawe n'amugamba taata wekinebwe kitaata n'agira n'abanga tayabagala mmanya nze mbadde ngamba abazadde kino abasinga kituwa ekyokuyiga tuwulize nnyo abaana baffe omwana oyinza obutamuwuliza naye nga talina kyagamba alina kyagamba genolowooza nti nno omwana tategeera oyo mwana yali mukulu oyo mwana yali mukulu era ng'ategeera ng'asobola okugamba ekintu n'otegeera abadde mowooza nti babaloga mugyemu eddogo ogambe nti nolwanisa ekintu oggyemu eddogo tetuganya ebibaawo n'ekintu era nonokirwanisa nogamba no terigenda kunkwala nyenokirwanisa okitegeera
Naye tuuliriza mwana gambye mfundo eziwera naga tata wechi nakisoka weke nenyo mwana ulize kya gamba weke nenyo kale jitusiza kumukusajja kubino byonna byonna buteke nenyo buta uliriza mwana kati bimutuse kesazi naka namula banga agobaga ngagobaganya emane ngalanno soje kutula na uliriza yefudo wakabyolo kubale ngagobalo gatolumba bati babaluga vula babisiru ngaye unza bwunza naye nze chingamba mu abazadde fenna tuwuliriza abaana baffe oba mukazi oba musajja tuwuliriza abaana baffe kyaba tugamba ekisooka ekyokubiri n'abasajja mbawa advice nti mutekenge nga shuwa mumanye mutwale obuvunaanyizibwa mumanye gye bazaala mukazi wo omanye famire ya mukazi wo bannange togwirana na mukazi olwokuba musanze Kampala mumunyanyirira mwesanze bakuma TV bakuma radio abanyirira mwesanze muzipaaka mukoze bwe tomanyi gye bazaala mukazi tomanyi kiyinza kutuuka kwabula gwe yagadde omukazi olw'okuba nti gwe omwagala nti mulungi obanyirira ayina akabina nze ntutte ewaka goberera nnyo omukazi mu famire ye ogigoberere okitegera abasajja mbawa kino kirowoozo gye nsinga obbakuutira mugoberere nnyo gye bazaala mukazi wo olabe famire ye yonna baleme kuwunza buli muntu anajja obe ng'omumanyi ne kati ono ekyamuleetera obuzibu yajja n'amulimba mbuoyo muganda wange muganda wo waawo se muganda olw'okuba nti kiri yasanga musanze mu paaka oba n'amusanga gye yamusanga n'amwagala kati aba tamanyi famire ya mukazi era balina mulimba nti nno ono muganda wange yanza nkikuutira nnyo brother wange ne mugaa tuleeta ng'omukazi ng'olonze mulonde yadde tolina ky'olina togenda kwanjula naye laba making a sure nti at least omanya famire y'omuwala towasa buwasa abasajja mwenna kibawa ekyokuyiga bannaabwe mulabe nga bwemuyiga kituwa ekyokuyiga temumala gawasa wasa ebyo byange ema webale nnyo tuweereza mukama akutuukuumire yatoyanza nnyo tuyanza ebyo naye abasajja funa ekyokuyiga temubala gawasawaza mmale kwetegereza n'okuwasawaza temuwase naye genda olabe famire y'omuwala obalabe bonna agenda okulimba nga gwe buli omu omumanyi oba sooka omukeme muli bameka mu famire yammwe akubuulire